omusajja bw'olaba ng'omukazi ng'akantu k'ataddewo akatonotono katandise okuleeta ssente aba abulamu obuvuzi capital, oyo omukazi kamu ku bubonero obulaga nti oyo omukisa gwe guli mu kukola. Yes, mikwano janga balonji njagala kubebaza mwenawe kumide kumukutu kwa wesu anumika ya official. Jukila tubera kone business tips, family tips wa mune general lifestyle. Aluna kuruwa lero elazize na yika sokintu miko mikwano jange aba alavile mitala wa mayanja, aba alavila mu Europe, aba alavila mu Africa, aba alavila mu Middle East, abali mu Asia, mwenamba tumide kwa mikwano jange aba gwero mkutu kwa wesu anumika ya official. Mukula chama ninyo buli omu jasinzi de. Era lunaku olwa leero nzize nakabozi tunyumyemu mpola era nsaba ofunemu ekyokuyiga mukwano gwange naye ku mulundi guno kansooke njogere ne bamaama bwe bw'oba omanyi nti oli kitonde kya buwala oba oli mukazi ng'oli byonna nkusaba ojje tunyumyemu katonotono kubanga eno emboozi ekwata ku ggwe ebiseera ebisinga. Chemanyi, eyo jo wafumbirwa joteekateeka okufumbirwa era jolifumbirwa mukwano gw'obaani zino bato zitera okubeerayo nga weebuuza abakazi beebuuza abamu bagamba omukazi alina okukola omusajja agamba omukazi talina kukola buli omu agamba nina okukola oli agamba talina kukola ye abange kiki ekituufu abakazi balina kukola aba tebalina kukola kati nze kankuwa endowooza yange era nawe obeera n'endowooza yo nsaba ogiteekerawo wansi mu comment section jagirekawo oteekewo endowooza yo ensi ejja giraba ddala nga twebuuza abakazi balina kukola oba tebalina kukola kati wuliriza mukwano gwange ekisookera ddala buli kimu ky'olaba ku nsi kuno Katonda alina enteekateeka yaakyo. Abantu tulinamu ebintu eby'enjawulo, tulinamu ebika eby'enjawulo, tulinamu abampi abaddugavu, abeeru, abawanvu n'abampi. Bonna Katonda yabatonda mwe bali mu nsi. Kye njagala okkirize oba ogaane kubanga David omunnaage. Mu nsi muno si buli omu ky'agenda okukola nti ky'ogenda okukola obeere successful. Si buli mukazi akola oba alwana okukola nti mu kukola agenda funa omukisa ate si buli mukazi agenda otuula awaka nti bajja mulabirira ng'ali waka ebyo ebintu bibiri byanjawulo wabula tulina kwetegereza kwebwetegereza bubonero ki obukulaga nti buli mukazi gwe tolina kutuula waka oba bubonero ki obulaga nti gwe mukazi gwe tolina kukola. Ekyo kyenzize okwogerako olunaku olwaleero era nsaba ompe amatu. Ebiseera bingi Katonda agenda okugatta abantu ababiri ye aba alina kye yalaba ye aba alina kye yamanya. Gwe omukazi ng'oli eyo ng'olwana nnyo okole naye nga buli kimu kibeera wa waka wandiba omu ku abo abakazi nga Katonda teyakuteekerateekera kukola gye bali abakazi nga ne bw'alikola ate talikola era gye bali ng'oyo mukazi ye talikola ate gwe alikola nga mu kukola n'emikono gyo mugenda ofuna omukisa n'otunuulira oli n'ogamba oli nga takulanga waali nange kantuule. Obubonero oba obulabirako ddala waliwo abasajja nga ne bw'akola atya omukisa gwe guli mu mukazi nga the moment bwe bagatta n'omukazi amaanyi ne bakola bombi yegenda okubeera gooli yaabwe yegenda okubeera success yaabwe. Ekyo gye kiri waliwo famire ng'omukisa gwa famire baguteeka mu mukazi kukola obubonero omutera obulaba abasinga obungi lwakuba oluusi abamu mwebuzaabuza omusajja n'akola nga tebikwata omukazi neyegalira omusajja n'amugamba ateraawo akadaala
akenyanya obutunguru nateka wakadala ngo mukazi asobola okulabirira family eko kekamu kububonera obukulaga nti mukwazi gwe omukisa gwa family eyo guli mugwe era okuyita mugwe wamu n'omusajja oli mugenda tambuza amaka era omusajja bw'olaba ng'omukazi ng'akantu kataddewo akatonotono katandise okuleeta ssente aba abulamu obubuzi capital oyo omukazi kamu kububonera obulaga nti oyo omukisa gwe guli mu kukola simanyi oba munfuna naye ate waliwo bano abalwana ennyo n'ateeka bbaawe ku tensioni n'amuteekako n'amugamba nnina okukola waakiri nveeko awaka naye nga buli kimu weekiri naye nga buli ssente ze bamuteekamu zifa bufi kakkanako beerako ebintu ebirala by'okwasaganya ebya bizinensi osooka oyumu oba oli awo naawe omukisa gwo teguli mu kukola nga buli kimu osika kisike bakutaddemu ensente eza buli kika naye nga zifudde oba oli awo naawe tebaakuteekerateekera kubanga okola n'emikono gyo jjukira abakazi bangi bakoze essente naye nga tebagenda kubeera na bufumu abo nabo gye bali oba oyagala oba toyagala okitegeera ne wabeerayo abakazi nga ssente ze baafuna ate nga tebasobola kubeera n'abasajja naye nga balina abaana bazaala bulungi abaana baabwe ne babalabirira buli kimu naye nga okubeera mu bufumbo tekiriiyo abo nabo gye bali tuwakana ne wabeerawo abakazi nga talikola buli kimu weekiri naye nga talibeera n'abaana ng'alibeera n'obufumbo obulungi naye nga temulibeera baana abo nabo gye bali ne mubeeramu bali nga balikola babiri n'ebbaawe ne babeera babiri ne babeera n'abaana ne babeera basanyufu mwewe ebiti byonna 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 ogwawa bw'olabanga famire nga omusajja asika busisa asika busisi baako nekotandikawo olabe bw'olabanga kalimu omukisa omusajja bw'abaamu amagezi ku omusajja awuliriza vidiyo omukazi oyo musapootinge omukisa gwa famire yo guyinza okuba gulimu omukazi oyo naye nga gwe tomanyi ng'obuuza omukazi takola bajja mukwana omukazi ne bw'aba akola ne bw'aba takola bw'aba asazeewo bamukwana ne bw'abanga tatambula takola ki omukazi asobola okufindinga anyway okulabika nti bamukwana so ebyo byonna byonna oyinza kumala olubugo nga lubaale baamubadda so bw'olabanga omukazi ng'omukisa mweguli just support her asobole okulaba nga mukola mulwanirire famire okitegeera so bino byemubadde mwebuuza mukazi alina okukola mukazi alina okukola ki alina kukola kino alina kukola kino not every woman supposed to work naye kyenina okugamba olina okubeera ne idea ku bintu byonna bigenda mu maaso kubanga tomanya bawayiza okuba leero ekya naluli ate naavaawo nga tolina kyomanyi ku bintu ebigenda mu maaso oteeka okubeerako ne idea ku biki ebigenda mu maaso okitegeera so mbadde Wilson Mugaya official bonna ababadde beebuuza abali mu ntalo nsuubira nti eno vidiyo ejja kubaako impact gyekola eri ku sayidi y'abakazi n'eri ku sayidi y'abasajja bw'omusajja tosiriwala bw'olaba ng'omukazi omukisa mweguli ate kyangu nnyo kyakuzuula kyangu nnyo kyakuzuula omukazi agenda n'atandika awo obunyaanyanyaanya ng'asaaga ogenda okulaba nti gundi kikyo nkiguze nti atuuse tozijjeewa ukiraba ng'abadde agiragira awo buntu nti sente zaafiisizaako wano biki biki aguzeemu ekintu gundi toguguza omukisa mweguli just support her sigadde Wilson Mugaya official bye bye